Ono Jordan ayogera tamanyi kye kitegeeza ng'omuntu abadde muntu. Ne Emily yafiiriddewo omulambo guli mu mmotoka wali. South Africa naye yafudde dda. South Africa tomumanyi naawe. Aneti abadde mutyanga kampi keeruka keekolako nnyo. Kanaka akasiwa kawadde kakasiwembi. Naye afudde. Mama naye afudde. Yo. Pesa amigo. Sai. Chechi baddewo ekituufu soko tunyumire tofa tunyumire mbera yi tofa kaka ekutebe kwesamika Sibadde bbiri awo 15. obadde okola ki Sembadde nditambula ngenda waka. Kati nze okusooka nendowooza nti oba masasi kati buli omu nadduka kiwalazima tugenze owuli abantu bakaaba nti bomu ekubye
kirekanye nnyo kibakanze nnyo kisinze ne ku masasi kuba kikubye buli kimu obutebe bwonna ne bujja waliwo n'emikwano gyo gy'obadde omanyi abamu kati abamu be tubadde tumanyi badduseewo kati ono Emily ye abadde atudde ku eyo entebe yennyini bakwatudde tegeeza nti obadde mikwano gyo nga tukola nabo bo nga bo obadde n'emikono gyabwe abadde waawo kati oyo Emily yayise basisita be bonna leero Emily yayise basisita be bonna yayise baganda be bonna leero n'abagamba mujje tusanyukemu nyabo wano bayitawo batya kino kifo ki ate Komambo gayite kati bombe tulikidde wa watuufu awo wali wansi ebbaala wali wansi mu mulyango kyenkana gw'ebbaala naye kati gwe kiki muli munda mu kyowulira sirina kyakwogera You were also in December? No. Neka musoke muyambeko ku munnammuli wabula I can't estimate sijja kulimba mubaddemu abantu bangi babadde bweru naye babadde bangi babaddewo bameka mukono ono ate omuleka emabega mukwateko ku mukono bambi mukwate ku mukono embeera ebadde nnungi naye ku luno abantu babadde bangi nnyo n'obutebe ne buggwawo nenje tubujja nawo ne buggwawo n'abapya babadde bangi betubadde tetumanyi waliwo abo abantu bembadde nsaavinga waliwo abo abapya abazze bali bazzeekokko naye ku luno badde bakomyewo waliwo awo tebo omukwano gwange afudde gy'abadde atuddeko kubaddeko abapya infact baganda bebabadde bagenze akuzzeeko abasajja abapya naye kweyo tebo awo nga buzibirira wabaddewo akaveera nga kalimu botro tetumanyi naye nga kabaddemu engeri ya botro nga kasabike bulungi nga kali wansi wa mmeeza kati waliwo abo bembadde nsaavi nga badde baganye kunsasula sente zange nga mbanoonya ne bakomyewo ne bankayanya bubi nnyo ne mputa boosi wange ne bampa sente zange naye babadde babuzeeko kemabega bwebambaza ekiseera okunsasula nga omusajja yeebulankanya tategeeka ng'ayingira munda watunuulira ebintu wafulumako then we bamaze otegula ebintu okugenda nga bo bamaze okugenda awo bomwe balukidde naye nga tususpectinga omu kwabo abasajja yakikoze ekyo ekintu badde bali mu gurupu oba omuntu yabadde gurupu y'abantu babadde ku mmeeza ne wabeerawo abantu abajja nga babulidde okutuula ne babeeyungako ne batuula kati olowooza abantu ngaabo mukagamba injalo baba waliwo mukwano gwange afudde
waliwo ne kasitoma wadde bamuyita tata africa naye afudde olwo ne gwe tugenda olaba mu ddwaliro. Gwe wawona otya? Nambadde ngeze munda kusasula ssente z'oyo omusajja ku kawunta awo bomu webalekidde. Kati ssaawa ezo crowd mu Bubaala badde baliwo ng'abantu gabameka? Crowd abadde nnene oba abantu? Babadde bangi, badde baweranga 30. Babadde bangi nnyo kubanga abamu we batuukira obbula okutebe nga balala bayimiridde nga munda oba tolina weosobola yita. Babadde abantu bangi. Okay. Oyagala kwessa mu Luzungu? Tell me something in English. Asobola yogera mu Uganda. Emanya mu Ampisa Nanyonjo, sorry. Kati ebbaala eno bayita the name? Sigimanyi, but mostly erinnya lye basinga omumanyi lya Uncle Sam. Uncle Sam. Ate Digida, what is? Digida ye alina butcher yokka. Mulimu butcher n'ebbaala? No, alina butcher yokka. Butcher wa pork? Butcher wa pork bayita Digida. Ate bbaala? Digida lya Uncle Sam. Bbaala is Uncle Sam. Okay. Kali. Naye nga God is great to survive.